perception. Era mu programu eno emanyikiddwa nga eya perception mwe tusobola okusomera ne tuyigira ebintu ebyenjawulo naddala nga tukwasaganya ensonga ezikwata n'obwongo, engeri gye tulowoozaamu ebintu, engeri gye batufugamu, engeri gye tweyisaamu, engeri gye tulyamu, engeri ne obulamu bwa bulijjo gye tubutambuzaamu ku process eringa kwegamba oli controlled by a remote. Kyova olaba olinange the Grand Abbot da West Zulu era nga tusinzidde mu kizungu okuwunzika ennaku eza abakozi ba gavumenti bo baba bayingidde weekend bakola katini ne bafuna binene mwene mukola ennaku zonna 7 ne mufuna katini bo ne bajja ne babajjako n'obwo obutini bw'oyina ne bekkusa embuto zaabwe. So nagambe no program, it is here eriwo we are trying to find, in fact we are dropping and digging deeper tusima musinje foundation omusinji gw'ennono, omusinji okugenda okubanga gwesigamwako, okugenda okujjako otulo olabika oli mu biseera bya kinywa bwongo ofuluuta matta nsejjere, ke kaseera tuzuukuke, ke kaseera tukomewo kunono zaffe, ke kaseera tukozese obwongo bwaffe. Omulamwa gw'olwaleero nga bw'ogulabaawo tuli ku kye tuyita in the sheep's clothing. Mulimu abantu abambadde amaliba g'endiga naye nga gasege, nga gakozesezza okumanipulatinga ffe abamu ne tubakwatibwako ekisa. Nagamba ba first manipulators wano ba politician. Ate we nkugamba ensonga normally ebintu byange mba mbitegeeza. I do my field research bulungi nnyo era statement zange nga bwe nziphrasing nga zikwate bulungi kubanga ebigambo byange mbironda n'amagezi. I chose my words wisely. Mbadde nkola ku subject eno nempunzikanga nina ekiwandiiko kya mpapula 37 37 papers zina arranging it down. So mbadde nino kikonducinga reduce nenkikonducinga okikkakkanya okutuuka ku level wojja okitegeera oleme kukoowa nnyo. Nembeera somehow brief nempunzikanga nina empapula ezigendera ddala mu mpapula 20 nazo nendabanga nnyingi nenziramu nazo nenzikola ki nenzikonducinga nenzikkakkanya. Nkuzikkakkanya nempunzika n'empapula 15 gyemiko 30 miramba oba pages 30. So kati nina okubanga bino byonna mbikutegeeza era tubere nga tusoma. Leero ndi mostly interested mu bwongo bw'abantu kubanga ebiseera ebisinga jowe twavudde wano ku program ala abakulu be nasanze ne bagamba Zulu ne bona asomesa ezo zi grand plan zo nga bwe wagiphrasing, it's a good plan but soka ofe ku bwongo bw'abantu tuvula program eri perception kasita banaabeera nga bamaze okuba kati nga obwongo buzuukuse nga bavuddeyo mu biseera byabwe eby'obwongo obuli mu ssaawa za kinywa bwongo bafuluuta amatta nsejjere awo nti kituufu tujja kutandika ate okulaba plan zino tuziteeka mu nkola. So I sat down after that encounter nengezaako to phrase statements kulowooza critically biki ebireese obuzibu. Natunuddemu awo ne ngamba nti abantu batandise basekerera endiga kubanga endiga zigobererwa emu ng'eri mu maaso endala n'ejjidde emabega n'endala ng'egiri mabega n'endala so zigenda nga zeegoberera
ne bazisekerera eraba eri endiga ekulembedde endala egenda zitwalira mu kuliga ziriga bulizi. Okay? Nengenda okwesanga ng'ate ffe abantu tulabika tusinze n'endiga okuba obuliga. Kubanga at least zo endiga zeetaaga embwa okubeera ng'ezikuuma mu layini zireme kuva eno, oba zeetaagako okuba omulunzi nga sindiga zinaazo at least zibaako ekirala ekyenjawulo. Naye kati abantu ate bo muntu yadongowaza bantu banne, tewaliiwo agenda kubateeka mu layini, tewaliwo kyanjawulo kigenda bateeka mu layini, kubanga era ekyandibatadde mu layini yandisigadde era nga muntu, oba statement ogitegeera. So kigenda okwesanga nti bakikola nga bavaayo basekerera abalala, banenya abalala, bavumirira abakola emisango n'abatagikoze, kwegamba kyebalinga kyebafuuse. In simple terms, they have begun to laugh at sheep because sheep just follow one in front. But now the problem is that we human beings have shipped the sheep. We have outshipped the sheep. Tulize nnyo n'okusinga endiga. Humans have outshipped the sheep. Because at least the sheep needs a sheepdog to keep them in line. Humans keep each other in line. They have no human dog. Humans themselves, what happens again? And they do it by ridiculing or condemning anyone who commits crime, and that's what it's become of being different. Why? Because tufunye nnyo ojukira na kusomesa kibaita manipulative hierarchy. Obwongo bubadde manipulated mu mbeera gye njagala nkuyiseemu olabe how we've been so misled to this capacity. Nti nze nga nze nagamba nina olukusa okwennyonnyolera. I define for myself. I have the right. I define mind control as the manipulation of someone's mind so that they think and therefore act the way you want them to. Full stop. Mind control esusse wano. Era njinyonyolanga okuvaayo ne bafera obwongo bw'omuntu busobole okulowooza n'okukola n'okweyisa mu mbeera oli omufere gyabufeze bubeere nga bulowooza. Political manipulation. Wano nalaba boti namboze nti bamukubye n'akutuka backbone, teri awona backbone mu mwezi gumu ebiri nti atandise okutambula nti awoze ki. Unless nga simanyi science, but if I know anatomy, nga bwe manyi backbone yonna nga bwetambula, the anatomy of the backbone, you can't lie me. Kati ne bakwasa ekisa kyamwe your sympathy and they have manipulated you. Okitegeera? Because that's what they want you to think. Because the greatest prison people live in is the fear of what others think. That those ones even in power. That's why babaterawo platforms mwogere, you speak out, ne mubeera ku social media, ne mukola ki, ne babagamba nti babawadde bino, actually nga they are just mastering you, they are keeping you in check. Okitegeera? So you end up finding that the greatest prison people live in is the fear of what other people think. Dyekomere likyasinza abantu lye babeeramu, entiisa okutya abalala kye balowooza. Kubanga tulina bwe tugamba nti ekintu lwakuba nti si kya bulimba tekitegeeza nti tekiri deceptive, tekiri treacherous, oba tekiri kyakakodyo kukujjako kintu kyonna oba kukulimbalimba oba kubuzaabuza mu mbeera yonna. Okitegeera? Wadde si kya bulimba naye kyandiba kirina ekigendererwa. Kubanga omulimba akimanyi
nti abamulimba naye omuntu ayogera ng'ayogerako butundu bwa mazima bwokka nga ayogerako butundu bwa mazima tagamalayo ng'ekigendererwa kya kukulimba oyo is a craftsman of destruction. Mubalabye nnyo. It has happened in churches. Kibadde mu machachi ne mulayira ne mugenda mu Passover ne mugamba omwaka guno gwaffe gw'abavubuka Mukama tukusaba otufukeko amafuta ag'omukisa tusobole okubanga omwaka guno tugutwala abavubuka ffe tuba tukulembera buli kimu tubeere nga tukitwala. Omwaka ne gugwawo nga mu kyachi yamwe teri muvubuka inake yeyongeddeko wabula nga mweyongedde ate kudda na mu mbeera embi. Landlord yawambye ebintu ono kyamutuuseeko luli kati bye wasaba luli tebituukiridde kati ate yoba onoonyaayo ki? Because bakubulirako ka portion katini akakukkirizisa. So ntero bagamba you cannot learn the truth through the spectacles of the lies. Tosobola kuyiga mazima ng'oyita mu galubindi z'obulimba all through the lenses of the lies. Okay? You can't. Just because something isn't a lie doesn't mean that it is not deceptive. A liar knows that he is a liar, but one who speaks mere portions of truth in order to deceive is a craftsman of destruction. Priests, cardinals, nuns, bishops, pastors, presidents, ministers, honorables, they are craftsmen of destruction. 90% they move on is craft-free knowledge. Kubalimba, playing with your behavior. And then you get into a mess up of social amnesia. Why? Because to take away a man's freedom of choice, even his freedom to make the wrong choice, is to manipulate him as though we are puppets and not a person. Tebakukiriza kufuna freedom ya choice chichiche weronderawo. Ne freedom y'okwesalirawo gambo bakankole ekibi nayo ne bagikujjako. Kino kitegeeza bataddewo obujweteke n'obulimba. It's a cunning manner, manipulative manner. Okubeera nti you are a puppet, oli muntu wa muntu. Kyayagala kyokola. Bw'osalawo n'ogamba ngenda kwekalakasa kuba embeera egaanye nga baleeta poliisi temujja kwekalakasaayo mulina tambulira gavumenti byeyagala ebya pulezidenti byayagala ye bye biba bibaawo si mmwe bye mwagala okitegeera. So kati ye n'agamba nti you've made a wrong choice. Kyokka gwe in your mind it's a right choice because he made a wrong choice, that's why you are opposing it. Naye ye n'agamba you are making a wrong choice because of his personal benefits. That's the problem. Ne batusanga nga tunaaba ku bombo nga tukute wali eri tunabye ku ddagala ne bagamba ya aba abasajja balogo banaaba kati n'ogamba labe n'embaata ebombo. In your story, the story I don't believe in, story of creation, one of the most foolish stories in biblical literature. Waba yatonda emiddo n'emirala. In fact, ne mu Genesis agamba he created omuddo to be herb for man, and he created this herb for medicine, for man, medicine. Kati nze nzijeyo ebbombo lyange nyenze mmenye ku kajjo ly'enjovu, nyenzeeko ku kayayaana nfunye kanamirembe nkanaabyeko, kati nfunye ku mwetango. Bw'osanga nga ngunaaba n'ogamba ndoza omulabo oyo yerogesa naye ng'ate mu Bible yo kigamba baabitutonderanga eddagala ndi mukwenaazaako neetoowoloza neeyambululako mikisa emibi gye ntomedde oba ebisiraani bye ntomedde neeyambulula ngenda ku lugendo
njagala ngende ng'obutonde bumperekedde, to be in connection with nature. Kati ate gwe novaayo abo abanaaba ebidagaladagala mu linnya lya Yesu nyo ng'oyagala tumire liri ery'abazungu erigenda ate okulwaza okujjawo amangu. Can I believe in such a fool? How dare mukkiriza ebintu ebyo? Kyokka nosanga this same fool aguze Colgate Habo kati nogamba tunulira endingidi is a very good instrument. Aguze abaana babasiga ebizigo bya Habo, kyokka bino ebiri Habo bisemu mu kyuma to be manipulated, tebiri even ku birungo biri ebiri 100%. Nze anaaba ebiri 100% mfuuka omubi gwa yeesiga ebizigo bya Habo mwe batadde akanzironziro ne bateeka ki bwe toba mulogo. Kati awo nentunulira ne ngamba abantu bwe muba mukyali ku that level, that is a disappointing consciousness, because the conscious and intelligent manipulation of the organized habits and opinions of the masses is an important element in such stupid societies. It has happened in these democratic societies, in religious societies. It has happened in the financing and banking sectors. There has been a conscious and intelligent manipulation of the organized habits and opinions of the masses. Kasitecho kituukawo, trouble ebezze. Now let me speak philosophy and psychology to you. Olunaku olwaleero lwonna. Anyway, katwogere. Era I don't apologize for any statements I make. Simple. They are my words. So, take them or leave them. But if you are listening, it's a one-way ticket. You have to hear whatsoever, change ogera. And atema wabereyo nemugamba nemubereyo nemuseka, mostly ventero sangeyo. They just see you atene batandiko seka. We are in a messed up situation, teyetaga kusinika manyo, kuseka seka. Nebagamba bulanjagala nyengeri jo phrasing statements izo. What have you done okuyamba in those phrasings? What have you done to society? Osomeseza bameka. So, it's trouble. Because those who manipulate this unseen mechanism of society, they constitute an invisible government, an invisible institution, an invisible craft, which is the true ruling power or ruling power of our country. Simple. And what happens? We are governed. Our minds are modeled. Our taste formed. Our ideas suggested, largely by men and women we never heard of. Aba manipulating society eno gye bafudde ekyuma, tambula kati yimirira, sigala giraboti, mwe tubawadde district, mwe tubasazeeko kino, amata gagenze ku bbeeyi eno kululi gakkiridde, sukaali leero alinnye akkiridde, omuti gwa sabuni tugongeddemu ebisatu. Abo abantu abo bwe batyo. It is an invisible government, a government of manipulators. These are wolves in sheep's clothing. Danogasege. Era, it's the ruling power of our country. Kubanga bongamba nti we basomedde budget, basomye budget ne bagamba nti kati tutaddemu mu mafuta siringi bweziti, bwe tuteekamu siringi bweziti ze tujja ku mafuta bwe galinnya immediately, manya nti agalinyisiza gatuse ku standard naye kwafunira oba government nayo kwejjira. Okitegeera? Kati nebirala we biba birinnye, njagala manye ebyo ebibiri ebyeyongeddeko ewalala ebitali ku mafuta, kuba mumbalidde ze mugenda kujja ku mafuta, ze mugenda kujja ku products endala, tombulidde ziva kawunga kati nako ne kalinnya ne kirinya yo percentage eyeyongeramu ebyo ebisatu ebyo ebine ebyo ebitaano ebyo ebyeyongeramu byo bigenda wa, kubanga wali mumbalirira muba temubitugambye, mutugambye za mafuta zokka.
ne mutubalira budget mobile money javako bweti bino bijja kuvako webiti private sector veko bweti zonna budget tubaze ejja kuba ya trillions bweziti naye ate bwotaddeko wali eri waliwo ebirala ebirinnye omwezi guno nosanga nga ekintu kya 7 omwezi oguddako nosanga kya 85 kati ate nga n'abedduka olw'ataano tebalukuddiza owerera ddala 9 nabo ne bakubba n'otuuka eri ng'ate kati birinnye bigenze ku 10 nga mu budget temwabibala kutuuka eyo nga mwe mwajjako entini zino ezeeyongeramu ziddawa. Where does that money go? Ziddawa nga tewazisomedde kuli because you are thieves muli gabbi, you are wolves in sheep clothes. Kati you've controlled the society in a manipulative manner. So it ends up that society has been governed. They have modeled a way of how to think. Your minds have been modeled, all molded. Loboza bwoti, kola bwoti. Bweyogera kuwe chiti government egenda kukola bweti. That kind of mischievous behaviors. Kati ne test yo eformingiddwa tochamanyi na kiwooma kituufu. Wano nababuuza bamekamu abaludde okulya ku kinyebwa ky'omu box ekyo ekisibe ekyo kijjukira ekyo kye tusekulidde mu kinu. Olya kati ebyakati ebijweteke ebirimberimbe obulira n'okugamba n'okugamba ne sukaali wakati kyakyawooma ng'owedda abo abanywa sukaali n'owulira naye bannange edda matooke gaffe gawoomanga naye agakati gawolaawola mangu kubanga NARO National Agricultural Research Organization yaleetaaga okusimba ensigo. So foolishly we accepted such ideas. Osimba otya seed ey'ensigo tulina kukwata eri endokosa gye tusimba yaffe gye tumanyi, but they have substituted ne test y'ebintu by'oli ekyuse. Mu 1994, 1995, 1996 government yagabanga muwogo ali upgraded ne bajjawo oli owaffe awo kati gwe baleetaga olya gwe bayitanga bukalasa ne bamugaba azifu wagenda kubaawo enjala ne tulyoka tusuula oli owaffe omulala. After twamusimba erinino neyingiramu yenna n'avunda. And what happened? Twali tugenda mu kalulu ka 96. Manipulation ne zitandika from day one. These people have been manipulators. Just know that. Ekyo kyo kimanye. Your ideas are suggested ku bantu bootawulirako. Okitegeera. Government erina resources oba resources z'ensi z'abana Uganda. Katugambe nga amayinja agava mu line. Mayinja gaffe wano. Tukkiriza tutya ate bana bantu nga Rafaji abadiringa mu cement, that company in France enaku n'emisango mingi kubanga there is some phosphorus gwe bateeka mu cement and it's not healthy eri obulamu bw'abantu. Nenze nalinga eyehima nga mbalaba bakola tebalina na kugadinga mibiri gyabwe babalese, they have been sacrificed. Ne tukkiriza company ekulemberwa abatali bana Uganda ne bajja ne basima amayinja gaffe ne bagakuba mbu bajja mu cement ate ne bamutuguza ku bbeeyi ya waggulu. How dare! Mineral gisanze wano okozeseza ne reba ya wano ate kati otandise tuseera n'ekipapo olw'ekipapula kyotaddeko just ne bipeyinti n'obumawuma bw'oleese. Singa kati tulina faculty eya cement industry nga tusoma only cement after kubanga amayinja go tugalina zino company tuzigamba business namwe ekomye mu Uganda muddeyo. Kati Uganda egenda okwekolera nga cement waayo because we have taught the science, but because abantu befaako bokka they don't want to develop the African people, they just live bali kuba babawaayo enguzi and then they do for God and my stomach. This is troublesome. Problem. Why? Because this has become a logical result of the way in which democratic societies are organized. Vast
numbers of human beings must cooperate in the manner if they are to live together as a smoothly functioning society. That's now their definition. Ojitegera toyogera kwa abakola cement, toyogera ku bakola kiri abaleta ebyobutwane babitundira wana abaleta ga perfume agafuna. You don't, because their logic and logical result is of the way in which these democratic societies are organized. And what is the manner? Vast numbers of human beings must cooperate in the manner if they are to live together as a smoothly functioning society. And what happens? In almost every act of daily lives, whether in the sphere of politics or business, in our social conduct, or our ethical thinking, we are dominated by the relatively small number of persons who understand the mental processes and social patterns of the masses. And this is a problem. Bulamu bwonna mu nsonda ze tutambuliramu ez'ebyobusuubuzi, ez'ebyobufuzi, ez'ebyobulamu, mu neeyisa yaffe ya bulijjo n'endowooza ze tulina okuba nga tulowoozaamu ez'empisa, waliwo abo abavuddeyo abazidominatinze abazeefuze okuzikontrolinga, naye nga be bantu abatini be bategeera engeri abantu gye mulina okulowoozaamu n'engeri gye mulina okweyisaamu. Ekitegeera ne bakuteerawo nti gavumenti ya Uganda yo ekuleka gwoba sukaali omutunda 1,800 gwoba oba omutunda 2,000 gwe weesettingira prices. Gavumenti eba eri mu kuba programminga nga ebayigiriza mubeere abafere n'okunyigiriza abantu bamwe muleme kuba benkanya. Kyova olaba business asinga kubeera wano mu Buganda era lwe lulimi Oluganda olwa business, n'ogenda epanyamoru n'ogenda wale olugira naye bw'otuuka bagamba Omuganda yazze wano abo babbi bayaaye, naye nga lwaki? Kuba gavumenti yaba programming okufuuka ababbi nti abayaaye ng'ebalekedde nti mukole prices with an intention okubakyayisa ewalala. Nga bw'olaba kati n'abawala bawanagamba nze okuwasibwa njagala musajja, njagala oli bali ab'embalala oba njagala ate otuuka n'embalala nabo ne bagamba njagala ate oweekasyali kuba n'embalala si bebo. Okitegeera? So such things used to happen era weebiri because abantu baganye okulowooza. So these people, they have done the control of social patterns and mental processes. And what happened? Netusigala nga twekyawa tonyumiza abantu baveeyo mwina n'enjogerayogera obubi ku bantu b'omu north abantu baffe boogerako tonyumiza abo bagundi ne badde no baba basogase kati kubanga gavumenti ebaleetera n'abo abantu abo abatini abalimu abafuga ne gavumenti muno mu Uganda mulimu abantu abatali mu politics ng'ate balya sente za gavumenti ya Uganda nga tebali mu gavumenti tobalaba. It's the unseen arm. Abasajja balina ebikutiya bya sente yewaka zijjudde tobanyumiza bo ebyo bye bali eyo abakola ebintu. Those ones who sneak, they are called the night creepers. These night creepers be basalawo kati kola bwoti ne mukeera ku machanga mobile money yonna bagijaminzi olumusazeewo tugenda kwekalakaasa twagala kino gavumenti etutegeere neryoka eraga nti olwo olunaku nga mukali akalulu akaggwako mu kulonda okeera ku machanga bu mobile money obusente bwonna babusibiddeko banka tezikoze kati nga ne bonajja okwekalakaasa social media bagikutuddeko onajja okwekalakaasa bwe bakubatiya gas togenda kuba na sente zigula ki mazzi ga kunaaba. In fact kati n'ennyanya okuba okugula ennyanya embisi olye nga tozirina kati ng'olinamu emitwalo mitini ngezi olaba tomanyidde mobile money lwe bagigulawo kuba yebadde kolera easy banking. Kati ng'olaba sente zino ntini kanze ekuumise ewaka mbere waka mu kayumba kange. That is control. Be baba baleebye ebintu, they are there. Tobamanyi, they are the ones who pull the wires which control the public minds. Akitegeera? So kati tulina okubaamu mu kibiina nga twegendereza, tulina okwegendereza kubanga for example
kankuweyo kino ekintu kimu. When the government is able to collect tax and seize private property without just compensation, it is an indication that the public is ripe for surrender and is consenting to enslavement and legal encroachment. Point taken. Jifukwate bulungi. I said, when the government is able to collect tax and seize private property without just compensation, it is an indication that the public is ripe for surrender and is consenting to enslavement and legal encroachment. Kasita government efuga ng'esobola okukunganya omusolo nejja newamba ebintu by'abantu ebizimbe newamba ettaka negamba okatuteekawo paaka nanyini kifo ekyo n'atasasulwa etteekero lye baagala oyisa nti gavumenti weba eyagala oteekawo erina kujja eteekewo buteesi yesalawo oba erikuwa oba terikuwa. Eyo embeera kasita etuukawo kino kiraga nti abantu public society eyengedde okuwanika you are right to surrender era nga mutandise okukkiriza okusibibwa okudda mu buddu n'okuwambibwako mu nkola gye mugamba nti bannamateeka yet it is legal. So you accept legal encroachment. Trouble, it is happening. Land grabbing, tugirabye wano emisango. Ate waliwo abakikozesa ng'ewalala nja kusomesako mu maaso awo. So a good and easily quantified indicator of harvest time is the number of public citizens who pay income tax despite an obvious lack of reciprocal or honest service from the government. Trouble. Kubanga abantu bano basasudde emisolo naye ne bagibwako property zaabwe nga tebaba compensatinze kubasasula nti kale gavumenti etuddeko ekuwa sente zenkane zigira bwe ziti. Kino nga we babba ettaka ewali amafuta, kino ne babazimbira otuyumba ne batusiga birangi bya yero, otuli awo otutini ne bababulizaawo. Kino kiraga bakujjeeko osasula omusolo, bakujjeeko ebintu ebyobwannannyini ne batakuwiriririra. Kino kiraga nti abantu we batuka kweyo level bengedde zino mboona zimaze okuwanika eri okukkiriza okuteekebwa mu buddu bwa gavumenti ng'ekozesa ebigambo eby'olutafuta lw'amateeka legal encroachment. Kitegeeza a good and easily quantified indicator, kano kabonero kalungi ate era nga kalagira ddala nti biseera bya kukungula, gavumenti ekungula mu batuuze abangi abasasula omusolo newakubadde tewaliiwo kuddizibwa nga bo banyigiriziddwa. A honest service eyandibadde eva mu gavumenti, it is not coming, it is only going to the few. Emitwalo 4 emirimu gavumenti gyerina, abantu emitwalo 4 they share all those trillions of money. Ogenda otuuka ku base, not too much has been done. Ekiri awo kyova ojjukira David Cameron yakolako statement n'agamba sente ezibbibwa mu ggwanga erya Uganda mu mwaka gumu ne zibbibwa mu Bungereza omwaka gumu, Bungereza egwa, the country Britain would collapse. Kuzibbibwa mu Uganda ne zibbibwa mu ggwanga erya Bungereza ne omwaka gumu, ezibbibwa wano mu bbanga lya myezi eri mu Bungereza omwaka gumu, eggwanga lya Bungereza liggwa ne litandika okwewola. Kati tebakulimba gavumenti, sente mu ggwanga mweziri, resources mweziri, zitwalibwa abantu botamanyi. Uganda erimu gold and products gwe bafulumizaamu bamufulumizaawa, ba gold dealers bameka bomanyi abadiringa, ani agaba licenses ez'okudiringira mu resources z'eggwanga. Bino byandibadde bigenda mu National Reserve nga tubanga tubagaining nga tulina bargaining power ne borrowing power because we have reserves. It has not happened kubanga abantu abamu beyagaliza, and that's the problem. There is no reciprocal of our income tax that we pay. It has been paid by dishonesty with no
reliable services delivered to the citizens. Why? Because bakuletera okukkiriza nti Uganda teina sente. When you believe in things you don't understand or you don't understand, then you suffer. Superstition is not the way. Government byegamba tugenda kwewola bwezi tetulina, bakulaga nti tetulina, bakwerabiza nti olina resources, bakwerabiza nti basala emiti mu bibira ebyo ne batwala ne batunda emiti egyebbeeyi, bakwerabiza nti amafuta agatwalibwa okutestingibwako tegadda ne sente tezidda ku akaunti ya ggwanga lya Uganda. Waliwo abali basically abali mu Ziria, because belief can be manipulated. Now the only thing is, only knowledge is dangerous against manipulation. Equip yourself with the right knowledge, banange. Equip yourself with the right knowledge. Simple. So there are those who primary, or there are those whose primary ability is to spin wheels of manipulation. Okitegeera, mulimu abo nga bo omulimo gwabwe oguliwo busobozi bwa kwetolooza namuziga za kufuga bwongo bw'abantu, to manipulate endowooza. Kwegamba lino liringa ddiba lyabwe lyakubiri, era we baba nga tebali mu kwetolooza namuziga zino za kulimba abantu, tebamanyi ki na ngeri ki bo gye balina kufunctioninga. Kubanga yo mulimo gwe gwa kuteekawo propaganda and manipulation, buli kaseera balimbe boti yenga akeera omulimo gwe lyeddiba lye kubeera nga alimba abantu. Singa abanga talimba kuba manipulating, kubabuzabuza, kubazanyira. In fact, under the operation called Mind FUCK, oba jagita operation MK Ultra, wezityo yenga kyaliko buli kaseera bw'aba takola ekyo abatamanyi ngeri gyagenda kubeera nga functioninga, kubanga obulamu bwe bwonna bwakujweteka. So abantu bano balinga toys. You know, toy bidole by'abaana byetwazanyisa balinga bidole ku mipiira egya manipulation egiri mu kulimba kiddole era ne control. So if you remove one of the wheels, they will never be able to feel secure or to be whole. Kati now our role is one. Ezo namuzigezo kwe batutambuliza ne tubeeranga bidoleze ba manipulatinga tutandika okukongolako namuziga we tujjako emu bawuliranga buzibu bw'amaanyi baba balawanisa okujja eno nga nayo tujjako endala nga balawanisa tukikozesa ki magezi and self worth tusankofa. Kitegedde. So kubanga for example, bwobanga you are addicted, you are an approval addict of the political attire and ideology that is centered in the European ideologies, your behavior is easy to control as that of a junkie. Bw'okyetegereza. Now, mwagala nnyo politics bana Uganda. So it means politics ono gwe mwagala akoze atya, MP wegundi akoze atya, MP wa kiki, oyo tujjamu wakalulu kuba yalonze bwati atransforminza atyo obulamu bw'abantu bo. Kati obwo obuzibu bwe buliwo mbumutambulira under the political ideology of the Europeans, which has been an infection to the so-called politicians abawan. And if you are addicted to that politics, it means your behaviors or your behavior is easy to control as that of other junkies. Embera yawo kati ebanyango controlling. Oba oli addicted kuno political no gumula bono politics wawan. Kitegeze embera yo nyangu nnyo. Chovola ababa bagenda kufuga emyaka 5 emirala. Baba bagenda kugira embera yo kuba nyangu. Because what happens is this. All
a manipulator kyayetaaga, a political manipulator kyeyetaaga. All a manipulator need to do is simple. It is a simple two-step process. Akozesa ebintu bibiri. Two simple processes bye bakufugisa. Give you what you crave. Okuwa ekyo kyoyagala. Okuwa politics oyo. Aliko opposition, aliko independent. Noyingira mu kalula. Tujikubye naalemu awo. Nejja negamba kyovola baffe. Mulida akalulu kuba tulina democracy ne mulobera awo singa tuteekayo ababaka abalala. So that is what the manipulator kyakola. Akuwa that one. You come into the political arena in this political foolishness. You come in the political arena. Then secondly, kyakolesa ekirala ekyokubiri is threatening to take it away. Okutiisa okujjako ogwo omuzannyo gwakukiriza ogw'ebyobufuzi ebibiina tugenda biwola tugenda kukola ki kati nakutiisa asooka nakuwa n'oliirayo n'osanyuka n'ogira kati bw'ogira ewalala nagaba kati ngenda bijjawo ne mutandika ate kati lwaki abijjawo atandise okutya kati awo ali mu kumanaginga he's managing your condition. He's a manipulator okitegeera. So it is what drug dealers do in the world in this game. These political manipulators are drug dealers somehow. They are selling their poison of politics in your mindset. Akuwa choyagala ngowulira muzita mutya. How do these ghetto boys bachita batya? Ngawulira ekintu akitawa. But the time has gone. Bayina ngeri bwe bachita abaana eyo wansi eyo mu street. Ngawulira akitawa ngawula baba abagamu abanusa gamu wabata mwina ye nabeera akankana abalina kituyita Pokins syndrome. Kati abalina Pokins syndrome akankana kati we bamuwa gamu nawulira emirembe babanga gwe basumuludde ku muguwa kati okuddamu mu controllinga mugambe next time ogana okola kino gamu oyo sigenda mukuddiza abagenda kukola exactly ekyo kyoyagala. That is how the politics wazanyiddwa wano. That's how the mental infection has been perpetuated. That's how medical terrorism has been progressive. That is how forces defense brutality has been processed and perpetuated because of the two things the manipulators have done. Simple. Njogerako bane bana Uganda. Am I speaking to blacks? Africans. Obuzibu tudde bwe tuyina mu nsi nti buli omu akkiriza nti mutuufu okulaga kyasalawo abalala mbu babeere nga bawuliriza. Point eyo gikwate bulungi. The problem with today's world is that everyone believes they have the right to express their opinions and have others listen to it. What happens? The collective statement of individual rights is that everyone has the right to an opinion. But crucially, that opinion can be roundly ignored and even made fun of, particularly if it is demonstrated or demonstrably nonsense. Grandabot, the West Zulu. Statement entuufu eyokuba ne individual rights eddembe lyonga sekinoomu eri nti buli muntu alina olukusa okubaako n'ebintu nga ye waabirabamu ku sayidi ye. Naye ekyenkizo ennyo endaba y'ebintu eyo esobola okwetooloozebwa n'esuulibwa oba ne bagisekerera lwa nsonga emu lwakuba nti eyeeyolekanga etalina makulu ebiseera ebisinga. So kati gwe ne boonaayogera ennyo ebiseera ebimu nga bo bakozesa buli obuntu obubiri to control you. Your opinion is nonsense to them. Now it becomes the problem. You don't ask for power, you take it. Mu byonna
you have to control your economics. Kasito controlling economics. Zona empires zona eza Africa zona ezawangala. For example, kuva ku dynasty esoka okutuka ku 5th dynasty. Okuva ku dynasty esoka okutuka ku 5th dynasty. Dynasty the Africans nga tewaliwo bibacyankalanya great peace nga bazimbye zi mastabas as watch towers. Mastaba zabanga era pyramids mwe bazike ezasooka nenga asuka ne basiba flow esooka ne bajja ne batuzaako endala nga zigenda mu level ya madala bwetyo mastabas nga ziringa watch towers ezeetoolodde. They landed them in the Giza mu bibuga, the oldest city called Norway, N-O-W-E. Ekibuga ekyo Thebes, ekibuga ekyalina 100 gates, a city with 100 gates. So mu biseera ebyo bya dynasty ttaano, from the first dynasty paka to the 5th dynasty, awo nga waliwo emyaka nga 2000 years of general standardization and work. The Africans were doing great work. Mu biseera ebyo naddala 4th dynasty eya around 2560 BCE. Those are the great pyramid builders. But Imhotep, they would come. Abasajja ab'ettabwa, they constructed the temples of Hikupta. The temple of the soul of Ptah, Hikupta. So abasajja bano, they were controlling the economics, the commerce. So they had the resources enough. Ngabantu bonna, they are included in the government or the empire project. Bafuna ifko wages, bafuna chi. So it would be your profession. Woba manyi fishing, ngoli muvubi, mulungi, nganze, nzimba maato, nga fena tukolera empire, African empire. Nzo kibanga eryato limu ndizimbira omwaka mulamba nga gwe ebyennyanja byoleta bisupplying abantu bangi okusinga n'eryato bebagenda okugenderako. Their system was one. Bonna oba gwe architecture Imhotep oba gwani bonna bafunanga omusaala gwe gumu kubanga mwenna musavinga mu profession yo. Woba oli musirikale mwenna just kye babangako ekyenjawulo kimu okuwa eddaala mugwe general naye nga ofuna omusaala gwe gumu n'abasirikale abalala kubanga mwenna omulimu gwammwe it is to be bakuumi bansi eyo. Tewali wakuuma kusinga mulala kuba ffenna tugenda wamu ku battlefield kivola bakabaka be bakulemberanga bafaro be bakulemberanga mu maaso. Naye kati this system ne bakulimba nti nze nfuna obukadde 3 nga president ate nensasula aba minister 45 n'okwata omusirikale nti PGP oba walala oba military kale katugambe kale tubawadde emitwalo 4 kati ate n'okwata omusirikale atambula ku KCCA ate n'omuteeka mu bukadde tagenda ku protecting to secure the boundaries of that nation omuwa sente nnyingi okusinga oli. These people are unjust. So that's a problem. Why? Is there any point in public debate in a society where hardly anyone has been taught how to think while millions have been taught what to think? Kibuuzo ekyo tusooke tukyebuuzeemu. Is there any point in public debate in a society where hardly anyone has been taught how to think while millions have been taught what to think? Tebabasomesa how to think, babasomesa what to think. Bwe buzibu bona defectinga mu majje tujja kukwata tukutwale ku manction be osibibwe okubwe emigga emirala gye mingi ennyo. That is programming. They are teaching them what to think, not how to think. That's the problem. Buzibu bw'amaanyi nti tewaliiwo bwe tukubaganyiza birowoozo ng'abantu
ne tusanga nga waliwo abantu abasomeseddwa engeri y'okulowooza wabula tugenda okwesanga nga miliyoni ne miliyoni z'abantu basomeseddwa kiki kye balina okulowooza. Mulowooze ku kino, mulowooze ku kalulu kaffe akagenda eri, mulowooze ku kuteekayo bammemba abangi abatayiseemu oli byayagala. Oli n'abagamba nze nsaba kasita munampeereza omuntu ng'asobola kuwanika mukono tewali buzibu kuba yafa numbers. Kasita aba nga ayambadde yero oba obwongo alina mental stagnation just bring okitegeera because he wants you to think what he wants you to think. He's not teaching you how to think. Kati ate n'abajja opposition nabo ne bakiwakanya. Kati nabo ne bakusomesa what to think, not how to think. Kati bwe buzibu obwo. That's the problem. Bwe buzibu, they are all manipulators because they are playing a game that was paraded by people who confess to confuse our politics. Kati tosobola oganye oyina kusooka tusankofa osooke okukkiriza oli muddugavu. Omuntu eyali great eyazimba civilization ezasooka eyazimba ebintu ne kati ensi kwe bitambulira eyazimba science eyazimba medicine. Twalina ba goldsmith, twalina ba silversmith, ba blacksmith, ba sculptors, tulina abo bonna ab'ebyafaayo bonna wano, naye bakulowoozesa nti oli inferior. Kyovola bakulimba n'okulimba. Katugende twewole mu World Bank nga sente ezimala wano weeziri, resources ezimala, okulowoozesa nti tetuyina ne babba nga tomanyi kubanga gwe they have taught you what to think. Banange Uganda tuli bubi, olaba ne sente zibuze, then ne bakusomesa okuba independent all the time, okuba dependent all the time. Abazungu bagenda kujja batuyambe batugame obulwadde buno. Programu za UN ez'abazungu zijja zigire bweziti. Kati ne mukwewola beewola eri bozi ne ziva mu resources ne bazisigaza n'omanya nti tetulina. Kati kyekyo kye nagambye ekyo kyekikuleetera n'okulowooza nti success yo eri mu kuba ng'ogenzeewa mu mawanga g'abazungu bwe tunagenda mu bazungu. Singa nkola omufuna omulimu mu business y'abazungu. Kyovola wano wansi wano emakindi ekkatale leero wekali lwakutaano kabaawo akanamasole wadde bakasendawo ne emabbali awo batundirawo n'ogenda ne baguza ennyaanya ne banguza ennyaanya nnya siringi 1,000. Omuzungu n'ajja n'awaayo 1,000 ye ne bamuguza ennyaanya 600 lwakuba nti ono omukazi ayagala okulaga bali nti waliwo omuzungu ajja nze n'angulako manyi oluzungu temundaba kuba mu katale webityo ye ne bamuwa service mangu nze ne banseera ne bawoolye eyakulembera mu confusing embeera eyo n'okuba ng'otuddawo wansi ku ttaka ate n'omuwa buzibu bw'amaanyi because ne system yonna eriwo bwetyo. So era abantu we batyo nze mbeewala mumanyi gye bayita namunungu kana akasola kakasuka obuggwa bw'okasemberera. So kyentera okugamba abantu relationships with negative people are simply tedious encounters with porcupines. Porcupine ye namunungu eyo ekasuka kanamunungu okasembera kakasuka obufumu babuyita quills. Quills. Kati relationship n'abantu abali negative we batyo tebalina interests za Africa at all. Okubeera nabo kwegamba banga asisinkanye okuliraana namunungu a porcupine oba zinamunungu. Why? Because you don't have the remote knowledge how to be close to them without quills being shot in your directions. All in your direction. Kubanga namunungu zino obozi semberera toyina magezi gamanya ogenda gisemberera otya nga tekasusse mafumu mugwe side jova. Those are negative people. Euro-Gentile, Euro-Asian mindsets, colonized mindsets, political garbage at the level of decay. Yeah. That is it.
ekyo olina okimanya, because playing the victim, oh now waliwo manipulation yeno bannaye katusooke tugiwe eno nga we nabagambyeko bapolitician babikozesa. Ona gundi bamukutula omugongo namboze mwezi gumu bakaboni omanyi olaba wano muganda wa kali amaggwa yayebaka banga dene ngali mukoma bakaboni just nga tebagikubye wabula kwebaka ngali mukoma ne kati yagana okuterera n'entambula neki just kwebaka nga tebagikubye neno bamukubye ne bamukutula omugongo mu banga tini okulaba mu bifaananyi mu India nga jali atambula. Kati kino President Museveni akikozesezza nnyo. Wachi? Because there is what they call playing the victim role. Nozanya no bambi ne mumukwatibwako ekisa. So now the manipulator, when he's playing the victim's role, the manipulator portrays him or herself as a victim of circumstance or of someone else's behavior in order to gain pity, sympathy, or evoke compensation and thereby get something from another. Caring and conscientious people cannot stand to see anyone suffering, and the manipulator often finds it easy to play on sympathy to get cooperation. Obochi tegede. Manipulator ono avaya omujwete kisono omulimbirimbi. Avayo ne yeraganga yeye victim gwe kiguddeko olwembeera emu nti bambi yemuleesogirawo era ng'ekimulese okutuuka ku mbeera eyo nti waliwo eyakimukola. Kati eyakimukola oyo mwene mufuna ekisa ku ono abalimbalimba nti bakimukola n'afuna ono manipulator pity okusaasirwa sympathy bannange nga walaba n'aleeta kye tuyita evoking compensation. Banaye katumusondere banaye katumugirire bwe tuti era afune ebirala kirala ku kirala, kubanga abantu abafaayo abantu abalumirirwa tebasobola kuyimirira kulaba muntu nga mbwabambi abonna era kati manipulator ono akozesa embeera eyo okubanga azanya ku kisa ky'abantu okufuna mu bye byayagala. Embeera emu tetugenda wala wano twawulidde yakubye omulanga President Museveni ebannange ettaka lyange balibba eka zonna bazigizeeko neyekubira omulanga mu kakiiko k'ebyettaka akakiiko akali it is not genuine, tekali genuine, tekanakwata ku bantu betwagala kakwateko. Olwo lumala it is going to make a report, tekagenda kuba nakutula nti se tribunal katutusootinge bano badde ku ttaka lyabwe mwe muveeko kubuzaabuza mbeere ne yettaka mugambe bagikolako. Kati ne president yeteekamu n'agamba bano ettaka lyange abasajja mazima ne beewaako n'ebyapa n'agenda mu kakiiko naye nga tumanyi incidents ezimu babadde bakozesa forces ne zikuba abantu emiggo bajja ku ttaka by force nga naye agalina gajjudde ye lwakitula ne mugira n'addamu era we yali asomesa ebyettaka namulaba yali bukedde n'agamba nti yewe yagulira ettaka lyeyo mbu eka yali ku mitwalo oba gyali 14 mbu naye yewe yagenda oggula nti naye bo ne bategeera nti Museveni yagula ne bamuguza eka nga bamuguliza ku bukadde busatu n'akolima n'agamba naye kale maama Katonda abalaba jabo kyo omuliro mwanziba kati ono mwene musekaye bambi bamukoonako omukulu naye owulidde bamubako Bannayuganda si bangu. Picking a sympathy is invoking compensation from you, but is a manipulator about manipulating. It can't be. Okay, let's question. Woba wagula ku milioni satu wa ina sente meka ku account kweli ettaka lyo ine Ryenkana districts. How much wali ofuna meka if we go to accountability? So never be a victim of things you can never maintain, black people. Mubikirizanga ebyo mukitegeera. So bwe tugendera ddala maaso tutuuka ne tulaba nti waliwo ensonga
lwaki abantu bakontrolingiddwa mu ndowooza bwetyo mukiwulira nga tetunavana kweyo oli okulaga is a victim ono former IGP tibananga omusajja lwaki tebamuleeta mu kooti bambi bamuleete lwaki ye polisi yewe yakwatanga abantu tebabateekangayo nga temulina misango neryoka enoonya nobabuuza kati fayiro eriwa n'omusango gwe nakoze nti tukyanoonya nga yeti mu mateeka prosecution oba ba prosecutor ba government balina okuba bafayirinze already enough evidence ne balyoka bakwata ne bakutwala mu legal affairs mu court nobeera ngo you face the law naye abawano mubakwata kati ate balyoke banoonye omusango gwe bakuteekako kati what makes matters worse ne basanga nga tewali musango ne batandika okugamba tokaluba yogera Oluganda olira bwe bonoona ennimi zaffe kati olulimi Oluganda ne balufuula nti lwanguzi osanga gwe nawe yogera Luganda mbobawe ssente namwe nokkiriza ng'oli Muganda bagambye ogera Oluganda oweeyenguzi osigala oli manipulated to destroy your language as olulimi olugabi lw'enguzi okitegeera buba buzibu bw'amaanyi nnyo by these manipulators kati ne balyoka agamba yogera Oluganda tolina musango naye ate bakuggyako ssente nti okutta ofulume ng'ate bagamba bondi ya bwereere kati ate wempulira bamukwatibwako ekisa nabo bwe bali naye that is how the system works okitegeera abantu mubakwatibweko ekisa mugire bambi baba mama aba politician be babikoze nnyo so the reason why we are controlled is not that we don't have the power to decide our own destiny. No. It is that we give the power away every minute of our lives. Webuzibu. Nsonga lwaki to controllingiddwa to think in a certain manner, to live a certain lifestyle. Tekiri nti we don't have the power, tekiri nti tulina maanyi kusalawo. Ntuuko yaffe nedda kiri nti tuwaayo amaanyi ne tugawa abalala buli ddakiika y'obulamu bwaffe buli kintu we kibaawo kye tutaagala nga tutandika okunoonya omuntu omulala ow'okunenya ku kintu ekyo bwe wabaawo ekizibu mu nsi yaffe tugamba kati bagenda kikolera ki okiwulira we are giving away power si tugenda kikolera kingaffe nga mugamba kati bagenda kikolera kera banange government you have given away power kati kweno point ne tutandika at which point they abo who have secretly created the place over the problem in the first place kuba baba bakitonzeewo aba manipulating so at which point they who have created the problem in the first place respond to this demand by introducing a solution. More centralization of power and erosion of freedom. Chebasoko kola. Webajja ntugamba bagenda kikolera ki bagenda kikolera kyekyo bana kisolovinga batya gwe nokyejjako tunoonya omulala mbu yabakikola ne tubawa amaanyi kati ku point eyo abo abatondewo ekizibu kino mu nkukutu n'obukodyo bwe botategeera kati ne batandika okukirespondinga nga bakiddamu nga baleetawo solution tugenda kikola bwe tuti naye nga kye basinga okukola nga okuteekawo solution kwe ku centralizinga amaanyi n'okugyawo eddembe lyo so kiri nti if you want to give more powers to police, if you want to give more powers to security agencies, if you want to give more powers to parliament, if you want to give more powers to the military, and you want the public to demand you do it, then ensure there is more crime, violence, and terrorism. And then it is a key to achieve your aims. Simple.
oba oyagala kuba w'amaanyi, police, security, amagye, parliament, nga oyagala okugamba nga oyagala public ekidemanding institutions zo zino goziwa amaanyi agennyo, you make sure there is more crime. Emisango mingi nnyo, bano babula, bano bakola ki, waliwo violence, waliwo obutujju. Kati awo abantu ne batandika okusaba, ne banange security yaffe yabaaki, ne banange ebyokwerinda byaffe, naye banange. So once the people are in fear, bamaze okutya of being burgled, mugged, all bombed, kiki ekijja okuddawo, they will demand that you take their freedom away to protect them from what they have been manipulated to fear. Okitegedde? Kasita abantu bano batandika okugenda mu ntiisa nga batya okubeera okukubibwa, okuwambibwa, okutwalibwa, okukubibwa bomu, bajja kukusaba obajjeko eddembe lyabwe nga oba protectinga mu ekyo kyewaba manipulating okutya. Okitegeera? For example, what happened after the Rugogo bombings? And it's like this classic of kind. Bamala okuba wano nagamba suicide bomber wabazze. Suicide bomber yekubirako bomu ne yetulisa. Kivula abo nabe bakwatanga bonna babata. Bagenda nga babata. Tewaliwo evidence. Government zimanyi okukwata. This is in the book called The Hidden Arm. Nti we wabaawo such kind of incidents, the government zikwata ba informer baazo oba bano ba distant relatives ababo abali mu the oligarchy eri mu control. Kati we babakwata mwene mulowooza sente z'omubi w'omusolo zikola. We baba babadde bangu kwata, lwaki babadde bazibu okuyimiriza in the first place ne batayingira mu ggwanga? Kyolina osooka okwebuuza. We baba banguyiddwa okukwatibwa mu nnaku lumu bbiri bakwatiddwa, lwaki balemwa okukwatibwa nga tebannayingira? Kubanga basooka ne bawandiikira ne palamenti ya Uganda nti tujja okukola jihad. Ate ebiseera ebimu waliwo ne kye bayita state inspired terrorism. Ebyo byonna keeping all factors constant on the table. So kati we bamalaawo, what happened? This is America ebikozesa nnyo. It gives them the legitimacy to send more people, to send more armies in Somalia, to cause more deaths by destabilizing. Okay, it would be restoring peace, but what happens? Whose war? We are fighting a war of 1993, the American war, after being annihilated by not Saidi Bale, by this man, Bamwitani. Yabayise obubi ennyo. Farah did. General Farah did. With the help of Osama bin Laden. Osama bin Laden ava wano mu Sudan n'agendayo. N'abakubirayo. In fact, is the terrorist who was a superpower Billy. He beat the devil out of the Russians in 1979. Red Army. Abaspetinazi nga babajja mu Afghanistan. Baleetera Stinga ne bawanula ennyonyi zaabwe. They did the same thing mu Somalia. America's subjugation. Hoku ne baziwanula ne bakulimba nti bakuba hokemu 15 ne batyayo. Kati they are there balina emmeri ziri eri ku maato ku mazzi ziri mu kudwiringa gaasi bikizibba wansi. There are many resources eziriyo. Kyovola abatake yazimbayo kati ekisaawe ekisinga obulungi tekimanyi na Kyantebe. Is Abdallah Airport. Kyovola aba Erdogan yayitira wane Uganda n'asooka checkinga ku mukulu n'amugamba security yange listed gye eyo n'agenda nzigulewo ekisaawe mu Somalia abaana balyoke. N'amugamba abaana balyoke nze ndi general. Era olwava wano Erdogan yabuka n'agenda Somalia. We are fighting to secure the bases of a white man. What did the Turks do? Abataka abo kiki kye batakola? Mass rape with the Haitians. Mu mwaka gwa 1620 BCE ne bajja they took over Lower Egypt. Abamu ne bavaamu ne basemberera ekibuga kyaffe ekya Memphis ne bazimbawo ka town ke bayita Fostia. Aba Turks, the Turkey guys, Abataka, we come and we secure places
to transact businesses of our enslavers. Shame upon us. Kitegeera. So technique eno eyokuba creating awo embeera ne musaba government ebajjeko emirembe gyammwe ne installing awo curfew ne tandika eavesdropping amasimu gammwe ogawuliriza ne bajjako ebinkumu byonna national ID nga simple if you are an activist. Let me tell you what happens. Governments, these things have been done mu mawanga mangi. You can't trust your fingerprints with the government. Woba activist omuntu wa bulijjo, it is okay for you. An activist, government ngayagala ku setting up nga wajiwa ebinkumu byo fingerprints bagenda ne bazijjamu, they go and commit some crime there, state inspired crime, ne bateekayo fingerprints zo, if it is endagamuntu yo kuberi byonna details ezikwatako bazina ne bakuprocessingira endagamuntu endala eyaabo ne bagisuula ku crime scene, kati ne balyoka bagira ne baleta forensic team okutuukayo ne ebinkumu tusanzeeyo byani ne bayingiza mu tale center ey'ebinkumu by'endagamuntu ne bireta ne bimakinga nti byamutyaba bagenda ogira mutya ndi n'endagamuntu ye yiino olumala essimu yagiregistering nga waliyo n'akafaananyike nga bayingira mu ssimu nga badicodinga nga balaba mutyaba aliwa mulongoti kigwasikako mu dakiika 3 mutyaba abali set up nga bamukutte nga n'obujulizi bwonna bulaga weebuli n'endagamuntu bagisudde eri wano mu kumukwata bamujjako waletyo muli ebiwandiike byo neesuulibwa kati ne bagamba endagamuntu twagisanze ku crime scene. Oyina endagamuntu kuba eno twagisanze ku crime scene ng'eri eyo togirina. Okitegedde? So buzibu wamaanyi eyo embeera eyo technique bagita the PRS technique, problem reaction solution technique is the PRS, problem reaction solution. Jukira tuli mu program bagita perception, tudiringa na ndowooza, too much psychology mungi nnyo era tujja kgenda mpola mpola bwe tutyo nga nesimu tunaatera giteekako. So what do? They create the problem. Ekizibu bakitondawo, bamala okitondawo ekizibu ne ba encouraginga reaction mu reacting, they encourage, they create the problem kati ne bakiteekaawo we mukirabira ne mu reactinga. We muri reactinga nga muli mugamba something must be done, banaye wabeewo ekikolebwa. Now that is encouraging you to react after they have set the problem. Then after mwagala bateekewo solution, wabeewo ekikolebwa kati bone bagamba okay, then offer the solution, kabalete solution. So kino kiri summed up mu moto y'aba Freemason gye bayita Odo Abukawo. Obo Abukawo kitegeeza order out of chaos. Order out of chaos. Create the chaos and then offer the way to resolve order. Your order. Ngawe bagala soka chao, that's when they cause. Kati twagala ekyo kituusewo mwena mugenda registeringa bwe muti mwena mugenda kola they checking these periodicals, checking on the numbers. So the masses are headed and directed by many and various forms of emotional and mental control. It is the only way it could be done. Netwesanga nga abantu balundiddwa, you are headed, balundiddwa era ne baba directinga kwegamba okuveri mubanji mu ngeri ez'enjawulo ze babaagalamu mubeere nga mweyisaamu era n'engeri gye babalowoozesaamu. So ye ngeri yokka gye basobola okikola by problem reaction solution technique. Yeah. So what happens when we give our minds and responsibility away? We give our lives away. Montegeera wetuwa obwongo bwaffe ne tubugaba, when we give our minds away and our responsibilities away, we give our lives away. Kasitatu wayo
obwongo bwaffe ne tuwaayo obuvunaanyizibwa bwaffe n'obulamu bwaffe tuba tubuwaddeyo. So it means if enough of us do it, we give the world away, and that is precisely what have been doing throughout known human history. And it's what we have been doing. Kubanga abasinga obungi bwe bavuddeyo ne bagivinga minds zaabwe n'obuvunaanyizibwa bwabwe obulamu bwabwe babuwaddeyo awe. Buli kijja kyonna you accept. After some time nti eddagala lya hepatitis B fu liyingira litya wano in the first place. Tetuyina bekenenya all those hazardous medicines that come here. Lwakuba gwe owulirako nti kivudde mu bazungu, you just give your mind away and your responsibility away. Ne bajja, they have infected many, they have done what is called life expectancy. List ya life expectancy efulumizibwa the CIA ne Mossad ne bacheckinga ne bamanya kati generation yene eriwo twagigema ddi twabalisa DGMO. I will expect them bajja wangalo koma ku bulamu webuti ne bakuteerawo limits. Somebody limits your life until you come out. It means you've given your life away. You are not responsible for yourself and your mind. You have not emancipated yourself from mental slavery. Buzibu. So kati abasinga mu kikoze kyekyo nkirabye kyekikyasinze throughout. It has been done throughout known human history. Lwaki? This is why bensonga lwaki nti bantu batini nnyo be bafuzenga ensi. Chovola ba 85% of the world's total resources are controlled by 15% of the world's total population. Ebitundu 85 ku buli 100 ku byobugagga by'ensi bifugibwa ebitundu 15 ku buli 100 ku bungi bw'abantu mu nsi. Kitegeeze 15 abo abafuga kabondo k'abazungu batini nnyo abalina chain of command ejja neno mu bakulembeze baffe Abafirika ne babafuga. They go for programming in UN, African Union. The African Union, they were breaking, trying to avoid the dead Kwame Nkrumah, and they were promoting Haile Selassie alimu musayo gwabwe. Because always these mulattoes, Baba Maleto, they have been faithful to their fathers than the mothers. Kubanga baba zalangeno mu bamama abaddugavu, mama muddugavu zadde omwana omuzungu mu biseera by'edde ebyo, when the whites were attacking, they would just know oyo mwana is a result of concubinage bwa malaya ngo wegule eri ku bazungu. So kat that oyo mwana, the Africans were sensitive on their color. Bamulabanga nga is not worth it to be with them. Okitegeera. So kati bana abaana they resulted to go ku side ya taata. Era ne bakyawanya abaddugavu ne babeeranga be bakola n'okuyigga n'okujjanga abazimu bamaama ne baketta ne baleeta bali mujje mu kuba ebbeesi eri wano. That's how the mulattoes came. Era they did no kutundibwa mu buddu bakola revolution ya 1050 AD gye bayita the Mameluke revolution, the Mamelukes revolution eya 1005 AD tebaddamu botundibwa naye ffe it has happened. So because the 15% bali be bafuga kati they control the others. Ne bajja ne babateekamu omu kyonna ne kyonooneka. Mind control ne yeeyongera. Kitegeera, it is trouble. So what happens? The only difference today, ekyenjawulo olwaleero kiri nti batini nnyo abali mu kumanipulatinga planet yonna. Batini nnyo bamanipulatinga planet yonna, planet Earth, kubanga balina kye tuyita globalization of business, banking
ne communication. Kyova olaba mind control asusse nnyo. Facebook, WhatsApp, Instagram, there would be forms of communication. Naye unjustly, you don't communicate sense. That is artificial intelligence. Buli dakiika jjayo calculator mbaliraamu awo. Nosanga omusajja alenga empuuta eyo mu bizinga nga sente azimanyi zonna ozibala obulungi. Naye gwagamba asomye nga tomanyi kuzibala because obwongo bwo babureducinga. They simplified for you. No gamba muzungu yakigonza yaleeta calculator. No, is making you mentally poor. Era nagamba omwana wo wagwa ekibalo mukube because abaddugavu be bayiye ekibalo. We invented mathematics. Gendo noonye gye bayita papyri of Hermes. Papyri of Hermes. Hermes is AHMES. Ate nayo copy. Yes, eyali wandikiddwa scribe omulala. Eno erimu linear equations. Linear equations. Document gyenjogerako eri mu British Museum. Mu Bungereza bwokwata ebyafaayo by'abaddugavu n'obijja mu museum zaabwe tebalina kyakulaga. Document yawandikibwa, copy yayo yawandikibwa mu 1605 BCE, before the common era, not before Christ. I don't speak about somebody who never existed historically and scientifically. So 1605 BCE gattako emyaka 2018. Nkitegeera eba mu myaka emeka. Document egendera ddala mu myaka 13 plus. Before even a white man knew what a shoe was. Mu mwaka gwa 1605 BCE, there was no Europe. Ekyo inomanya. There was no Europe because mu mwaka gwa 250 BCE, mu mwaka gwa 205 BCE nga tetunatuuka mu gino eja CE mweje muyita AD. For us it's CE, common era. 205 Rome kyali kyalo. It was a village. Rome. Greece gye bayita the classical center eya civilization y'abazungu. It became a town. Yafuka town mwaka gwa 520. Town. Lusambu 14 nga kyalo. Nga twazimba da cities nyingi. Ekibuga nga Nekeb, ekibuga nga Thebes, ekibuga nga Napata, ekibuga nga Soba, ekibuga nga Hikupta, ekibuga nga Merowi. Bakakensa bali mu Merowi awo. Ba Goldsmith bali abasajja ab'amaanyi abakolanga ezengule eza zaabu. We need another fallen Babylon tower to regain our power, black people. So they are manipulating in such a manner. Omusingi ogw'okukontrolinga gubadde gwe gumu buli kaseera. Esimu banayo tugitaddeko osobola okuba. Omusingi gubadde gwe gumu. Gwe guliwa keep the people in ignorance, keep them in fear and at war with themselves. Abantu bakume mu butamanya, bakume mu ntiisa, bateeke mu entalo mu bo bennyini. Divide, rule and conquer. Divide, rule and conquer while keeping the most important knowledge to yourself. Kyebakoze simu kweri 0414698420. Ojja kuba ogikuba tuyiteyo kubanga tulaba this in the sheep's clothing. It has been done deliberately on a large, on a so grand, large scale. So embeera eyo ebadde ekoleddwa nnyo. Divide, rule, conquer while keeping the most important knowledge for yourself. This is what the establishment kyekoze. Badividinze, balulinze, wabawambye, then amagezi agasinga ne bageekuumira bo bennyini. Of which ekyo tetujja kubanga tukikiriza okweyongera okubanga kitambula
oba okweyongera okuba nga kiprevailinga, otherwise we are doomed. Tugenda kuba nga tugwawo buggwi. Olina omanya statement eno all the time. No one rules if no one obeys. Teri afuga singa tewali akkiriza kugondera. Bakusakambi nze. They have manipulated many. No one rules if no one obeys. Yalina okuba moto yaba free thinker. Singa oyagala okumanya outcome y'omuzannyo nga n'omuzannyo tegunnatandika, olina kwetaaga controlling side zombiri ezigenda okuzannya. Okitegeera? You fix. If you want to know the outcome of the game before the game has even started, you need to control each side. Side is on now. Ati obomanyi results ezigenda okuvaamu. So these people have controlled the sides. And we have mistakenly left them to enjoy. Studio line eri open. Eri 0414698420. Ujja kuba ng'oyita okwo, tujja kuba nga twogerezeganya. Tubeere nga tulabira ddala ekyetaagisiza ddala ocommunicatinga nange waneeno live ku TV Africa. So tugamba ekigambo ekimu, don't work for your mind, make your mind work for you. Tokolerera bwongo obwo, wabula sobozesa obwongo obwo okubanga bwe bukukolerera. Embeera eyo bwetyo bweyina okubanga ekola ki? Etambula. TV Africa. Bulungi ssebo gyebaleko ssebo. Ani ono? Essebo kisujje. Munaye obuzibu bubadde ku obwongo bw'abantu. Kubanga Joe navudde wano omukulu omu yaŋŋambye program oziyina nga nnungi naye kati obwongo bw'abantu okubutereeza mu layini. Namugamba nange program si ya bonna, tugenda kusooka tutandikeko abatini abalala bajja twegattako bwegasi, kubanga bonna bwe tutandika bonna olumu mulimu abagenda otulyamu olukwe, mulimu abagenda otusuula ate nga bajja babazibu monitoringa. Kati tulina kibeegombesa at first. Ashe. Oyo abadde kisujje emakindye awo mukwano gwaffe nnyo ku programu eno ne ku TV Africa abeerangayo. So mbagambye, don't work for your mind, make your mind work for you. Eyo hypothesis erina okutambula bwetyo, kubanga njagala okole ekintu kino, genda otunule mu ndabirwamu weerabe. Mu ndabirwamu weeraba gwe yennyini oba olaba ekyo kye bakuconditioning okubirivinga nti ye gwe ekyo. That one, the simple task, kyangu nnyo. Genda wetunulire mu ndabirwamu. Mutunula mu ndabirwamu weeraba nga gwe yennyini oba ekyo kye bakuconditioninga kye bakakako kkirize nti ye gwe ekyo. Ekitegeera kyova olaba abantu otuuka n'omubuuza
mukwano gwange je baleko bakugwani oba n'omubuza oli muki tasobola kugambirawo ndi mufirika ava mu gwanga oba mu empire bweti kubanga we don't call them tribes. Those are nations. Mbamu nation y'abacholi, mbamu nation tasobola akugambirawo ndi mulokole, ndi musiramu, ndi mukatoliki, ndi mu protestant, because checho kye bamu forcing okubanga akkiriza. So go change your image by realizing yourself, uve mu virtual reality. Kubanga waliwo kye tugamba nti wabaddewo omukuŋŋaano oba omukukumbo mungi ogw'abantu ogutandise okuzimba ebigambo ebimu okubajjako resources zammwe. And again, there has been a huge swath of humanity that has developed verbal abilities to extract resources from guilt-ridden people. Hello, TV Africa. Yes, Sebo. Yes, Sebo, Olirudawa, Namanyago. Yes, Sebo, Abe Busunju tubagala nyeri nyalyo. Faking miracles, yes. Empandika. Esebo. Esebo Abe Busunju bandabire nnyo mu Kulusendegeya. Esebo. Bamuyise Sendegeya akubidde Busunju. Tulina okutondawo empandiika yaffe kuba wadde ffe twayiye okuwandiika. Tulina okuteekawo empandiika yaffe kuuma ebyama, the African secret writing, nga ffe bekka abasobola obidikoodinga n'obitegeera. TV Africa. Hello, ani ono okubiddewa? Esebo mukulu muganga. Oyagala kumanya ki ekibakwatako? Okay. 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 Webale mukulu muganga, be mukono tubagala nnyo batulabire. Esebo. Right. Oyo muganga mukono. Studio line eri open, tujja kuba tuteesa nga bwe tugenda mu maaso. So nkugambe waliwo abantu ababa developing kye tuyita verbal abilities, obusobozi nga bayita mu bigambo ku extracting resources from guilt-ridden people. Nga wulira nti gumusinze nga bye batugamba gunsingidde ddala. Ozuukuse mu njuyo tolina kyokoze, obuziza mukaddewo, abaana obategese bulungi ogenze,
mu yeekaalu ate kati bagamba omusango gukusinze ogwaki kati bakuteekako guilt eyo ne basobola oku-extractingako resources sente enkoko mbuzi muweeyo muleme kubanga mubonerezebwa mu ggulu muweeyo musumba abasabira omukisa kuba temulina mukisa so they develop verbal abilities ne ba extracting resources mu bantu baffe. They used the priests those days kati now bakozesa ba leftists politicians abali ku side eri ey'emabbali nabo they are extracting resources from human beings and humanity at large. Aya studio line eri open nga bwe tugenda mu maaso like bantu bakkiriza manipulating irae. For example waliwo bw'otunula n'olaba mwabatera obeera ku international medias oba n'otunula n'olaba ng'abazungu bawakana mu kalulu kaabwe kino omuddugavu olina okuba sensitive we tulaba nga if the whites badawutinga akalulu kaabwe ne results zaako TV Africa. Hello TV Africa onaani okubidde wa ssebo esebo isingoma okay ashe okay ngoma wabali kubanga okuba esimu tujja kuyitayo ko eyo yonna dakika bwe ziri tujja okubanga tunyonyola so mbadde nkugamba n'otunula n'owulira results z'akalulu ng'abasajja abazungu bakaaba bagamba akalulu kaffe bakayingiddemu bali skeptical results ezikavuddemu kati ye same syndrome yeri wano mu mawanga ga Africa akalulu kano nabeera tebakkiriza ebiseera ebisinga nti kaba katuufu oba si katuufu kitegeeza nti the blacks ba adopting the ideology of voting malpractices from the whites in the first place. Now question eri slave master waba akalulu ke adopting okubanga katuufu kati why wouldn't the slaves who adopted the masters enslaver style of political attitude and culture lwaki nabo teba performing at the same behavior in the first place? TV Africa. Hello Anyon. Hello tukuwulira oli ku TV Africa sebo okubiddewa ani esebo mukulu egenda mu maaso tukuwulira okay nkitegeera esebo mukulu naku eruma mpayo emaganjo ab'emaganjo bonna tubaagala ab'emaganjo tubaagala nnyo bakulu eyo tiimu gyeri nene nnyo ngimanyi obubaka nabufunanga so ebiseera ebisinga bw'owulira omuntu avayo n'atugamba nti abasajja bayina ebintu ebyenjawulo tekinologi asobola n'okulaba ekintu kyonna kati ate ne batuuka nga bagamba voting accuracy yaabwe teriiwo ne bakuyita kwa bufere ekyo tekireeta harm ku ba black folks be bacontrollinga kubanga lwaki nti we have as black people been mind controlled
And in the course, the American or white establishment batugamba nti erina equipment zonna to resolve any malpractices. Now, do you not, you black people, question the white superiority of technology? Technology wabwe totandika which gwe babeera batugamba bamu infect bamu taddemu sente nyingi to perpetuate globalize. So America we insisting akalulu kaffe Russia akayingiramu baka doubtinze with no doubt intelligence apparatus yabwe otandika okugidoutinga, but still you want to go the other way round kubanga they have no any proof gwe basobola kuteekawo kulaga, but fena tukkiriza abatamanyi bagamba akalulu bakabba bali bakayingiramu, but there is no proof eraga. So lwaki kino kibaawo? Kubanga the white race has survived under the umbrella of gamble all the time. Chovola batebataddewo ene bujulizi obulaga, because if in Africa the style of political existence has survived due to following the European political mindset, we are going to be messed up. The Europeans use technology to verify enemies' conduct. The blacks should use Afro technology to verify, but a guild we have forsaken. Kuba tukimanyi wano obobba bagamba bannange mnangirira ogusembayo yabbye. Yabbye bannaye nangirira ogusembayo oba si kyekyo ekinaatuukawo kyonna tomanyi. Twandibadde naffe akaffe tukaprotectinga bwekatyo. Tugamba naye oba oganya okukkiriza nti bwabbye kati katugende mu bakulu eri balamule. We go in the guilds. Zisobola okubanga zisobola okubanga zicheckinga. But all that we have forsaken it, because a genuine black spiritual student or practitioner will then tell the complainant the results. Kubanga he would have performed, he would have cast all of those spells. Once the African complaint now has to follow the Eurocentric miseducation direction to drag the offender to the Eurocentric design of court of law. Webuzibwawo bwebujjidde ddala. Anyway, kansooke mpiteko mu bibuuzo byammwe ebimu obudde buleme tukwata. Omukulu Kisujje twayogedde ku programu eyo y'oku uplifting, anagambye tujja kuba twetaaga zi divisions. Engeri gye tuba tukola ki gye tugenda obi practicingamu, naye bwe mbadde John nsomesa omukulu omu we namusanze yaŋŋambye munnaaye obwongo tusooke tubulibalating eyo grand plan tunagenda ogitegeera nga tumaze obwongo okubwozaako ku division naddala gye twabaddeko tubadde ku division of economic planning and development. Eyo ne tuba ne political division, ne tuba ne division of public education, division of community services, tubeemu ne division of youth activities, tubeemu ne division of pan-African affairs, tubeemu ne division of intelligence and security. Naye nga it is internal, to check internal subversions and activities of agents placed within the organization by others. It is not to create war. Intelligence eyo gye tuba tuzimbye bamu kibiina ekyo identifying these ones who are sell outs, abagenda okuvaayo bakole ki bayiwe ekibiina kyaffe oba plan yaffe, n'ekirala okusexualinga complete records ku bantu bonna abali employed oba bali connected mu organization be balina oba ne records ezo zonna. Ekirala okupromoting a formation of training of self-protection units everywhere you could defending a community against unlawful and unjust raids. Naddala ezo ezijja okulumba farms zaffe, okulumba n'ebirala. Then tulina okuba ne ideology and guidelines ne commission for spiritual life and assistance. It's a grand scale plan. Nja kugifunira obudde yonna tujje tugiyitemu mpola nga bw'erina okutambula. Eyo bwegaana nga manya abaana be bali gikola oba abazzukulu, naye nga it is the plan erina okubaawo. Tulina okuba nga tukontrolinga economics waffe, nga tukontrolinga economy yaffe, tugijje mu bano betulowooza nti balina kye bagenda otukolera. Nothing, bonna bassa waabwe
because bagamba tewaliyo kintu kizibu nga kufuga abantu bagagga oba tojja kubagula kalulu oba tojja kola kikati they have to make you poor era buli teeka libayiseeyo it is entitled to deprive you making a very poor. Omukulu ebusujju Sendegeya plan yagitandika dda mu gy'ekyenda okusomesa abantu era suggesting nze tubeerewo n'empandiika eyaffe suggesting nze tubeerewo ne documents ezaffe nga tuziwandiise mu secret knowledge kubanga olaba eri secret knowledge yaffe yattisa abantu bangi gye bayita the hieroglyphics oba the Medu-Nature first language eyo kubanga Abafirika bagaana okuginyonnyola ba invader kati ba invaders bano buli musajja gwe bakwatangako tunnyonnyole bino bitegeeza ki alphabet yaffe yenkulu ng'agaana ngo batemako omutwe batemako bangi emitwe naye ne mubamu baseera out abanafunga bulijjo they sold out kati Medu-Nature ne bamuyiga ne babeera nga basobola to decipher the secret writings zino zonna buzibu naye nga the writing came from Ethiopia neryoka yambuka up to Egypt because Egypt oba Kemet Egypt it's the Greek word it was Kemet edda so in this land of the blacks ngegattidwa after the battle of 3100 BC olwa Menes nga gatta kingdom ebbiri so it was all called Kemet eno yonna wansi twalimu Ethiopia oba gye tujja okuyita Kush biseera ebyo so kati secret writings zino bazitwala ne babba secret knowledge kati ate nga abantu babadde balina those writings baba migrating because tetwali tekkiriza kumixinga nabo to integrate kati we migrated going more south okudde no wansi okukoma weno ku Nile nenga civilization zonna tuzikoze along omuggo kwambuka kati we couldn't carry documents zonna with the time after years and years and years we forgot n'empandiika eyo ne twerabira that art and the secret knowledge kubanga there was constant famine abantu nga they are taking these desperate journeys and migrations ate nga bagenda mu bugulupu butinitini kati it would be hard okuddamu ate okusisinkana abamu baafanga abamu ne ba ending up in the swamps and all that so we need to create olulimi oluli articulated nga lwaffe and it's a secret writing of which esobola okukolebwa nga olaba Ethiopia they have their own writing and their own alphabet kubanga bo basigala kweyo eya Gezi script the GEZE then script era tunazibamu ma script ezo zonna writings tusobola okuziddamu ne tuzencodinga and then we make a secret writing nga mutuwandiika ebyama bye twekuumidde Curious mukulu Sendegeya your suggestion nungi nnyo era ze zimu ku initiative ezetaga okuteekebwamu amaanyi oba okufaako tulaba ono Isingoma agambye naye economy ya Uganda edda bagiranninganga batya kuba kati tulaba nzibu ebintu ebyali bisimplifyinga waliwo for example wetulabanga train service as Uganda Railway yali eyamba okusala ku costs ez'okutransportinga ebintu ku motoka okuzijja ate eri ku myalo Dar es Salaam ate okuleeta eno ng'ate ne woba olina bingi wetaaga emotoka nnyingi so that was much money naye nga bw'oteeka mu train ezitula bingi ate nejja netuuka kati transport costs zaali first of all ziri wansi nga minerals kati ng'amayinja gaffe agali esukuru abalimi kubanga abantu baali balimye era nga emotoka balina faamu emotoka zaali nga mpya va ku bino bitugula kati motoka nga amayinja gano ng'ag'esukuru bagakuba ne bagajjamu phosphates ekijimusa kati ekijimusa kino kyabeeranga distributed mu districts ezaali entini by that time naye mu balimi bonna abasobola okulima ne babeera nga ettaka lino terikaddiwa nnyo nga kati
Kyovola bakati takalikaddiye tulirimyeko nnyo wabula tetuli habilitatinze tetuli wadde budde na kuwola wa kuwumulamu wekutyo kati nga fertilizer ate gwe tuteekamu ate tufuuyidde nnyo bali kye bataakolanga kubanga district zabanga n'amatractor agalima ne galima on large scale. So tugenda okwesanga nti amayinja gano agavangamu ekijimusa gavumenti bwe yajja eno eri mu buyinza nesobola okubanga yagatunda ne gabeera nga gaweebwa bagwira era be bagagira era gonna nga fertilizer we bamujjako batwala butwazi ne batunda ebweru eyo mu mawanga gaabwe ne baba nga ffe babitudeprivinzeeko ebintu ng'ebyo. Twalina ebifo nga bwowulira DFI ebifo ebya research centers kwe bakoleranga ne tumanya nti mu kifo bwe kiti muddamu weebitu kuba kati osanga oli asimbye ebijanjalo era asimbye ebinyobwa walingawo kye tuyita block farming kyova olabaga amajaani ago ge mulaba ezo emmwanyi ezo ze mulaba ezisinga zabanga regions ze zibaamu block farming naye kati wano owulira omuntu ngenda kulima michungwa nga wano we bagibawa wano emicungwa government nga ttaka lya wano emicungwa tegiddako tegisobola wangalako emyaka 5. So kati it is just depriving people, it is manipulating bantu. Block farming abamulungi ne mumanya nti eno yonna tugenda kukola ki tugenda kukola butiko takadungi ku butiko ne balima obutiko taka lino kwegamba nga H area ene ekintu kye productive kyemanyi nti kyereeta okusingira at grand scale ekiyingiza and second abantu balinga bagagga ne walabanga ne mwanyi naye mwanyi zino wezalinga twalinanga jinare walinga ujinare amajinare ago nga webajja ne bakime mwanyi ezo ne bazitwala gwe waleetanga ng'omulimi n'oleeta ku cooperative society ne bakusasula ssente zo nga sigwa ate alina okunoonya ate akatala ate nzivuga ate nzitwalewa mwatwaliranga na ku magaali bali ne batwala mu jinale ne bakubako product evaako ne tufuna wana ate nga tu-exportinga n'oku-exportinga jukira twalina n'ennyonyi awo Uganda Airlines erulyedda era bannayuganda edda bashoppinganga Bungereza ssebo kubanga naye kati wano we bajja ennyonyi ne bazitunda ne batakomaawo emmwanyi zino kubanga ze zasupportinganga obuyeekera obwagendanga mu maaso kati okurikurutinga abantu abangi mu buyeekera bajjanga abayeekera bennyini ne beefulanga gavumenti ne bagenda emmwanyi zino ne bazikuba zonna ne bazookyezanga eyo saidi z'ekapeeka eyo era ne batakomaawo n'emmotoka ezo zonna ne bazitega land mine abantu ne babakyayisa okubanga bayingira mu mwanyi abaali bagira emmwanyi ng'eyingiza ssente nnyingi waneeno ate nga bagiteekamu ssente naye kati owulira research mu mwanyi gavumenti yakati ekwata manyi oba obukadde emitwalo giri 4 aga dola geteeka mu research y'emmwanyi egiyingiriza obukadde obugenda nga mu bukadde 4 obwa dola bateekamu emitwalo nga 4 kati ne baddira ate obukadde nga 10 obwa dola ne babuteeka mu kunoonyereza okulala okutayingiza na bukadde 2 so waliwo okuzannya kungi nnyo katembo butaagaliza ne obutali bwenkanya n'ettima so that's why things are not moving roughly ekyo n'okubanga okitegeera so that system was sabotaged emmwanyi z'abantu ne bazikuba ne bazookya lole zaabwe ne bazookya kati ne bakomyawo project egamba nti kati bali mu kuddiza abo omanye ekyatuukawo mu baali balima emmwanyi baba wankumbi na matundu baali that was the compensation government eriko kye yakola okubye motoka za nzirinnye mu land mine mu ntalo zammwe tubadde tubawa sente zivaamu tusupporting obuyeekera kubanga we didn't want obote obukomawo wano kubanga ya deposit kabaka kati eryo talo lwatandikira wano kati abantu onagamba obote okudda nedda kati okubye emmwanyi zaabwe tebakyalina kyakkola waka government ya obote ekuba n'abayeekera under false flag nabo bakuba kati nga kyekirina okukola omuntu nga yeekyawa alina kudda mu ttale kukwata mundu kati they took them away from the system of agriculture and militarized them abamu ne bafiirayo toyingira ate tojja ku defectinga mu magye bwe bagavuddemu okuddayo nga talina watandikira ne kati bakyakaaba sente tebazifunanga abamu ba veteran bali mu kubawa micungwa bali mu kubawa okitegeera means of transportation zonna zasobola okubanga ziggwawo
mugagga emukono agala kumanya ku Illuminati mu Uganda. Ekyo ekigambo nkyogera nnyo nayo kirabika oli mupya ku program. Illuminati tebagiyingira, they just choose you, bwe bakulonda. Era wano mu Uganda tewaliiwo n'omu, ekyo tebakikulimba. Bawera nga3,000, tewaliiwo n'omu. We don't have any of them. Abo abaliwo bafere, abalala bayitira eri mu maanyi amabi ag'amajjini, but otherwise Illuminati no. Wano tewaliwo basajja ne Bohemian's Groove tebagimanyi na jeri. They can't be. Tebamanyi Maraka, tebamanyi With the spiders come not here. Ewe na tebabimanyi. So don't tekanga illusion mu mutwego nti abo ba Illuminati mu Uganda. Nothing. Bo balonda omuntu ali influential. Era bali recruitinga mu best universities in the world. Bagenda, their target is a global target, not a Ugandan target. Okitegeera. So wano tewaliwo because ate nabo waliwo ba bossi baabwe. Kuba nagamba tulina committee of 300 tulina abo bali waggulu. Tulina ba round table committee of 300, tulina ba free gardeners, tulina ba Freemasons, then ne tubeera ne ba Knights of Templar, the Knight Templars, that's secret society, ne tuba na ba Opus Dei. By the time otukira ku pyramid ne ya Illuminati wansi, they are also double crossed by their ababa singa tulina Skull and Bones, ababa Yale University, bo bajja mu Yale University yokka. So tebakulimbanga ebintu mugendera nnyo ku mind control. Abayimbi bayingidde mu Illuminati. Oh, that is garbage and nonsense. There's none of them. Bejwetekayo na kufirirako bantu. Obadde mulabi oli ku TV Africa, program ebadde eyitibwa Perception, tusinkane sabiti ejja ashe.